Jjajja mbalamusiza nnyo mikwano gyange n'embeebaza gye mukola. Jo leero luli bannange mwebala okukola. Nze ndi wano neebaza nnyo omukyala Nabbanja Robinah omulimu gw'akoze yeebale nnyo yeebale ddamu ne gavumenti okutwalira wamu. Naye ng'Abaganda bwe bagamba nti yadde maama Nabbanja si Muganda naye manye engero zifaanagana. Abaganda bagamba nti omuweesa ekyamuzimbya ku kkubo okumulagirira omulimu gw'okoze mulungi. Nze nsiimye atasiima munne kiba kibi nsiimye. Naye mbadde njagala kuleeta kiteeso kyange kiri bwe kiti. Maama nze mbadde nsuubira enteesa buteesa. Nteesa siwakanya ky'okola naye nteesa. Bwe kiba nga mu Uganda kikkirizibwa omuntu okuteesa. Nteesa. Abantu abo boogabira obutimba. Ennaku 42 zinaagenda okuggwako nga basula mu butale awo. Omanyi nti amaka gaabwe gagenda kufa ate bakwevume. Amaka g'abantu abo gagenda kufa ate beevume gavumenti. Nze ku lwange mbadde ngamba okukoppa kirungi nnyo okukoppa. Ensi omuntu atakoppa tayiga. Mbadde nze nteesa singa abakyala abo kifo ky'obbawa obutimba oba bakola mu butale bwonna kifo ky'obbawa obutimba mubawe ebipapula ebibali. Bwe njogera ekibali mukulu Museveni akimanyi ow'amagye. Mubawe ekipapula paasi nga buli mukyala akola mu katale kati nga bw'ozzaawo Kaleerwe ab'Okaleerwe n'obawa paasi buli muntu akolamu kubanga bo basanzeewo ku midaala gyabwe. Buli muntu ng'afuna paasi nga kuliko erinnya lye oba n'ekifaananyi kye. Paasi erinnya lye n'ekifaananyi kye. Oba erinnya lye ng'ekibali ekyo kikwatagana n'endagamuntu ye. Waka tulinamu endagamuntu e Uganda ng'ekibali kifaanagana n'endaga y'omuntu y'omukyala oyo. Ng'omukyala oyo akeera n'ava eka n'ajja n'asuula n'addayo. N'akeera n'ava eka n'ajja n'akola mu katale n'addayo. Ensonga gye ndeeta maama mukadde yiino mukulu Nabbanja. Ensonga gye ndeeta yiino. Abaana baabwe baawummula. Abaana b'abantu abo bakola mu butale baawummula tebali ku masomero. Omukyala awaka alekayo mukozi. Omukyala ono oba omwami bayinza okuba nga baateesa ne bagamba nti abaana tubatwale mu masomero ga kisulo. Kati ffe tubeere nga awaka batuggalawo tutambule tugende tebalina mukozi. Kati omwana yazzeeyo eka. Omwana yeetaaga bazadde be. Okitegeera? Gakyala kimpadde geetala. Mujja kusanga abaana b'abantu babakutte. Kubanga nze sisuubira kati nga nze neeyogerako. Simanyi gye nyiza kusula nnaku 42 bweru ng'omwana wange simulabako oba nga naye tandaba. Kansookedde ku ky'abaana. Abaana bano ab'ebisulo bazzeeyo eka. Eriyo omukyala ng'alina n'abaana b'abalala abadde addayo eka n'abalabirira nga baliko omukozi. Kati omukozi oyo yagenda okulabirira abaana. Abaliwo abakyala abalala babadde bava n'emmere mu butale ne bagenda naye eka nga bw'atuuka awaka ng'olwazze n'emmere. Waliyo abakyala abalala ng'alina n'ebintu ebirala byabadde akola waka. Nyina omukyala namulaba mu lockdown eri yasembayo eno yasooka. Ng'omukyala balunda awaka namulaba. Sijjukira katale kikaakolamu. Naye omukyala yamala ennaku nga taddaka namulaba oba yagenda ku luguudo lw'Ewoyima awo na Luvulo oba saamu we yagenda ku luguudo lw'Ewoyima. Omukyala yaddayo enkoko ze zonna zaafa. Ebintu bye byonna byayonooneka kyokka abadde tasula waka. Okutuuka ku baana nga n'abaana babadde bamwerabidde kumpi. Oyo muleke. Omulala yatuuka awaka ng'omwami abadde asula na mukozi. Otegedde. Naye bannange maama mukulu Nabbanja ennaku 42 nnyingi ku muzadde okuleka omwana we. Ennaku 42 nnyingi ku mukyala okuleka amaka ge. Ennaku 42 nnyingi ku mwami okuleka awaka we. Naddiyo omukyala n'amuleka. Gakyala kimpadde galiyo geesoma. Owulidde. Kati amuweereza ssente oba ku ssimu asobole ate okugula ebyokulya erudda eri. Naye ng'amaka tebaliimu. Nze nno mbadde nsaba. Busabi maama. Nteesa. Abantu bano mwandibawadde ebipapula ebibakkiriza okutambula. Ne batambula nga bava ewaabwe. Omukyala ono poliisi ne bwemusanga ng'omusirikale nga gundi bodaboda emuweese ng'emutwala okukola. Kubanga abasirikale bayige mubagambe basookenga kuyimiriza bodaboda babagambe mutuwe ebitambulizo byammwe. Bwe kuba tekuliko kitambulizo kyetaagisa muntu kutambula awo bakube. Naye waliwo bodaboda gye nalaba ng'omusajja aweese omukazi wali kubuuza ne bakuba wa bodaboda. Omukazi n'ava ku pikipiki n'agwa. Omusajja wa bodaboda n'atuuka eyo maaso naye n'agwa. Naye nze mbadde nsaba busabi maama. Lwakisa na mutima mulungi ti abakyala bano
kifo ky'obbawa obutimba kifo ky'obbawa obutimba basule omwo mwandibadde mubawa ebitambulizo ebibaawula ku balala abantu abakyala abo basobole okutambula nga bagenda wa mu butale kubanga jjukira ti abaana baabwe baawummula bali waka kuba kati nawe muzeeyi Nabbanja tosula mu ofiisi mwosula mu ofiisi yo si mwosula kubanga ove ekakumiro oba awantu wonna wosula mu Kampala era okwata ekkubo n'oddayo awaka naye lwaki abakyala b'obutale oba abaami lwaki babonerezebwa ekyo kiba kibonerezo tobonereza mukyalo oyo tobonereza mwami oyo naye omwana we oli yava ku ssomero gwe bazeeka omwana we omuto w'emyaka 3 omwana we omuto w'emyaka 2 tebalaba maama bali mu ngalo za mukozi omukozi asobola kulagira baana bano owulidde yadde maama badde ava awaka najja n'asiiba mu katale naye ng'olweggula ddayo n'amanya abaana be bwe balidde n'amanya abaana be bwe bebase ku makya n'abaleka n'akwata ekkubo n'agenda okukola nze mbadde nsaba n'eggonjebwa kifo ky'okugaba obutimba kasa tunaabugaba nnyo kifo ky'okugaba obutimba obwo abakyala bano mbawe ebipapula ebibatambuza bafune pamiti kwe batambulira n'abasirikale maama Nabbanja mubagambeko balekerawo okusanga buli kitonde nga bakuba bukubi omuggo tegugunjula owulidde nina kyenjagala okulaba wano omuggo tegugunjula okumanya ng'omuggo tegugunjula oyinza okukozesa omuggo na mwana wakaaguba owulidde embooko tegunjula ekikulu ekiriwo embooko tegunjula embooko eyonona bwonoonyi ate abaana mubajje ku bazadde baabwe mubalekedde abakozi abaana bagenda kwonooneka numwa nnyo kubanga abaana b'amasomero bali waka abaana b'amasomero bali waka owulidde kale sikitegeera kye tuliko mukama yakimanyi kisibu nnyo naye nze mbadde nteesa ekiteeso kyange kyekyo nga nsaba nti abakyala bano n'abaami bano mubawe pamiti ezibajja ku mirimu gyabwe batambule badde eka ne bwaba nga alinnya bodaboda we kale n'owa bodaboda amutwala mumuwe muli waliwo abatambula nga bayita mu Kampala kati ab'okaleerwe tebasula Kaleerwe balala basula Kawempe abalala basula Luddawa kati abeere nti alina owa boda oyo amuvuga n'amuleeta owulidde kubanga owa boda mwamukkiriza okutwala ebitereke ababoda mu kibuga mwebali afune owa boda amuvuge nga ye amuleetera ebbaluwa kubanga ajja kukola mulimu maama nkubuulira wano ewaffe Germany we tuli bukyanga baggalawo abantu babadde bafa lockdown zibadde nga lockdown futu akawummulamu katono nnyo bwetti era nakati zikyaliwo mu bitundu ebimu naye nga abakola mu supermarket tebasula mu supermarket tebasula nko mu supermarket abakyala abo era ene waffe transport ministry yo nayo nebadde ekola bulungi train street ban taxi ne bus era okumanya nga abantu basobola okwefuga fe utamanya nti olumbe rutta nga gwe bolaba nti basi buli mutto gumaze okutuulako omuntu bw'oyingira gwo ofuluma tewegamba muno ntusemberako erintu lewa nedda abantu bannayuganda mbayigiriza ekintu ekyo naye obuzibu bwe bunajjanga ne mubagalirawo ddala complete ne mujjalawo complete ne mubaggalawo bambi tebajja kugunjuka bajja kubanga embuzi gy'otwala ku ttale okulya omuddo ate nga teyagala n'okugijjayo egenda teyagala owulidde naye abantu bano mwandireseewo ki entambula bwe mwaligireseewo kati bone owa taxi manyi owa poliisi n'abeera nga atunulira taxi munda mulimu abantu 7 ono ow'omunaana n'owa taxi oba omubonereza oba tomubonereza si nsonga naye ono ow'omunaana gw'okuba olabye banno bajjudde kati gulwaki otuula ng'oli wa munaana n'owa taxi n'omubuuza lwaki otudde n'ow'omunaana omusango gwa muvuzi wa taxi omusango gwona atudde abantu baffe tubayigiriza okwekontrolinga bokka na bokka mama Nabbanja mbadde nsaba emyaka gino gy'oliko ekisa kino ky'oli prime minister kibeere nga ky'abantu kuyigirako gwe by'oyigiriza abeeka ebintu by'oyigiriza abaana bo ebintu by'oyigiriza abakozi bo kwegamba kati mama Nabbanja tobeera waka otambula odde n'odda eri naye nawulira nga wamenya emirimu mingi nnyo gy'okola naye emirimu egyo giriko abagikontrolinga gitambula gigenda mu maaso buli lunaku toddayo okubagoba ti gwe wakoze bubi genda mbadde nsaba n'obuwombeefu mukomyewo entambula abakyala bano baddeyo ewaabwe bakole nga baddayo
owa polisi mu mugambe nti kasitola wa boda boda awese omuntu ku gaali ku pikipiki mugambe mpe ekitambulizo ky'omuntu oyo gw'oweese okitegedde omuntu ono gwe bawese singa batalina kitambulizo kimukiza kutambulira ku pikipiki bombi obatwale nowa boda boda tabuuza gundi tabuuza ndaga muntu ya muntu ono amubuuze permission emukkiriza okutambula bw'olumuyimiza n'omusiba omukono pa boda boda nga boda boda ayimira nga gani oyina ebbaluwa ekukkiriza okuweeka ku boda boda ngenti ye gindage nti yiino tekirina mutawaana owa boda boda yandibadde agikwata paka omuntu ono lwava ku boda boda ye n'agimuddiza okitegedde mufune ebibbali byemuwa abantu bano abakola mu butale bave waabwe nga bajja okukola okusinga obbagulira obutimba ngeri ebintu byonoonekeeka abaana basooka okuddayo bali waka mama Nabbanja abaana b'abakyala abo bali waka abaana b'abaami abo bali waka mama Nabbanja yamba abakyala oli mukyala nga bo bajja kuddayo nga abaami baabwe obufumbo babuse abaami bajja kuddayo nga obufumbo eka bufudde ekyo kimu ekyokubiri abaana kubanga omusajja mukulu bamutwala naye omwana wo omusajja akaba mutwale omukyala akaba mutwale naye abaana otegedde nze naddala abakyala bano balina abaana abali eka famire zino zirina abaana abajja bava ku masomero abatudde awaka abaana abennaku ana mu bbiri nnyingi ng'omwana talaba maama we amuwuliza ku ssimu olaba omwana obeera naye waka omukontrolinga bwa kontrolinga bw'omuzza wano akuzza wano omuzza wano akuzza wali ontegedde maama siyombye naye nsaba busabi nze kindeese wano olwaleero kusaba nti embooko tegunjula abapoliisi mbagambe bwe balaba abantu batudde mu takisi batunulye mu takisi dayo abantu nti ye driver soko sibire wali ng'asiba mulimu bameka nti musanvu genda entambula y'ewaffe Uganda esigale nga etambula naye abantu b'ewaffe mubafuulire ddala nti bo basiru tebayiga mubayigirize ku luno obulamu nabo babwagala abantu abafu babalaba mama Nabbanja eno lipooti ngireseewo oli maama wange bya ddala nno kubanga era nzaala wa mbogonga ggwe ategedde naye maama lipooti ngireseewo nkwegayiridde mutule wansi muyiyize abantu bano kubanga abakyala mbalabe bagabirwa obutimba naye banakuwavu si basanyufu owulidde basanyumiza okusanyuka okuba nti webale n'asekamu webale maama naye nga munakuwavu abaana be balika kati wiiki emu wiikisi bbiri talaba ku baana be kati yagamba tuba tugamba nti tunaagenda kati ate baleese ekintu kwebakira ddala wano ekintu ekyo mukiraba oba omukyala abadde alimba bba nti nkomyewo mu katale nkomawo kakati kikyagenda okukola okulimba bbaawe maama nze mbadde njagala mulete Uganda engunjufu mulete Uganda erimu abantu abategeera mulete Uganda erimu abayiga owulidde tuleme kubanga kati abantu bwe bayize embooko bazimanyi nti bajja kutukuba naye ate njagala bayigeyo n'ekyenjawulo bekontrolinge bokka na bokka ti singa ndabe etakisi ng'erimu abantu 7 situula boodi eteekwa kuweeka omuntu omu oba waliyo ne baasi we ziri mu bitundu byazo bamanye nti buli ntebe ya baasi etulako omuntu omu owa baasi bw'owulira nga toyagala kuvuga muntu omu tovuga baasi yo gireko eka owa takisi atayagala kuvuga 7 agireko eka okitegedde owa boda boda atambuza abantu ng'obawese ku boda boda yo sooka omubuuze ebbaluwa emukkiriza okutambula okuva mu katala waali mu Kaleerwe okukwata ekkubo okutuuka Matugga maama nze kyembadde nsaba kubanga amaka gagenda kufa abaana b'abakazi bagenda kwonoonekera ddala owulidde abaana bagenda okwonooneka complete kubanga lulimu abagaana kukola ne mbawa kafyu gundi quarantine bali mu quarantine naye abaana bagenza okuva mu quarantine nga boonoonese namba esinga obungi ng'efunye embuto naye kakati ono lockdown tokkirizibwa kuva wano kudda wano ate ne maama takyadda waka ate omwana tali ku ssomero baamugobayo atudde waka bannanga abaana omwana tali ku ssomero baamugobayo omwana atudde waka omwana oyo omusuubira n'akola kinga maama taliiwo atamusuubira kudda ajja kulya nga faaza alambula okakano maama aligenda okulaba amagoba lubuto nga nekyakolera takifunye ate ne bwafuna olubuto lwokka si nsonga kubanga gomagoba malungi ofunamu omuzzukulu naye ate n'endwadde akufunidde bibiri olubuto endwadde otegedde weewolina bano bakyala kimpadde abakwata abaana omwana teyeesiimira kugenda azaamukwatidde babakwatidde awaka bayingidde mu nnyumba kubanga abakyala abasinga obungi abatunda mu butale abamu bali basingo maatha abasinga obungi abakyala b'omutale nze benda abasingo maama si bafumbo
okitegedde naye abakyala bana omwana wa badama nti ajja kuddeeka maama essajja lijja kujja liswamirira abaana abo okakana nga libakutte kubanga bonna abaana bali waka tebali ku masomero ate nga bwe nakunyonyodde ti abakyala abasinga obungi bateeka abaana be mu masomero ga bisulo yagamba kati sina na mwana muto nyina abaana bange babiri bonna bagende mu kisulo basomere eyo kati abaana abo babiri bali waka ani agenda okukuba enduulu oba ne muliraano owali naye ali mu katale oba ne muliraano owali gye byamukwata gye byamukwatira kakati anaayamba abaana abo emisana mirungi naye maami ekiro kibi mbadde nsaba n'obuwombeefu n'eggonjebwa bw'oba ofunye audio yange eno nsaba musubscribing epaka lwe nemutuukako nsaba musubscribing epaka lwe netuuka ku pulezidenti waffe nti kirungi kyakoze okugaba obutimba ensiri ziremu okuluma abantu bano naye abantu bano babawe pamite ne batambuza nga mu byonna kye mulina okukola awali obutali muteekewo akapima gundi korona okukebera korona buli ajja okukola bw'ayingira bamukebere bw'aba afuluma era bamukebere tatutte taleese nze ndabe kijja kuba kyangu okusinga obutimba obutimba oba oguze kamukamu tebabuseera naye ate okubugattawa musinga bamukuzemu sanitizer n'okuleeta akantu akanakebera abantu abo ate oba singa mu kugula ekyo mwabaguddemu obuntu obubakebera bo bennyini naava wakanga amaze okwekebera nina korona oba sirina ntutte oba situtte kubanga maama ono tajja kwagala kutta baana be taata tajja kwagala kutta baana be abaana be abaagala naye amala kwekebera owulidde ne bodaboda wono gwalinnya amutwalo mutuusa ematugga oba amutwalo mutuusa ekawempe amala mukebera kubanga akantu akayina ano mutyenyi tip ng'amanya nti alina oba talina otegedde abantu bakubiriza banyiikire okuteeka masiki ku mimwa abantu banyiikire okusiba emimwa abantu banyiikire okunaaba mu ngalo abantu banyiikire okunaaba mu ngalo n'okwejjanjaba obuyonjo bwetaagisa yadde gwe omukyala w'omukatala wooli oli muyonjo era beera muyonjo forever naye ng'ekikulu kya byonna kiri nti munyiikire okusiba emimwa n'ennyindo banaye munyiikirire masiki olumbe lutta munyiikirire masiki naye nga munyiikiridde masiki ezo nkubira omulanga mama Nabbanja ne kabinenti yo yonna kifo ky'okugabira abantu obutimba obwo wandibadde obagulira akakebera coronavirus singa ke wagenza ogabira buli mukyala watudde n'omugamba nti kati muddengeeka mwekebere mugende mudde oba ne mukatala at least ne mubateekerawo abasawo ababakebera nga bayingira nga bafuluma otegedde abakebera abantu bano bokka bakola mu katale nga bayingira nga bafuluma obwo buvunaanyizibwa bulungi nnyo naye ng'omukyala addaka waabwe maama Nabbanja oli mukyala muzadde kati abaana bo bakulu naye ababanna abalala bato naye omukazi alese omwana wa waka yava ku ssomero abadde mu kisulo mukyala maama mukadde maama nsonyiwa okuyita omukyala kuba nakugambye edda nti omuziro gw'oliko gwe gwa maama naye mbadde nkusaba n'omwoyo gumu mukyala Nabbanja n'abamumanyi bantuusiza obubaka bwange buno musubscribinge mbegayiridde mulayikinge musubscribinge sivumanze nze sikola nga ku audio evuma era ekyo sigenda kikola sikola nze audio evuma manya video evuma nedda era mukamwa kange baŋŋaana siisa mu kigambo kya kuvuma naye nsaba busabi n'eggonjebwa n'obwetoowaze obw'ekitalo maama nze ŋŋamba abakyala bano bagabira ebintu ebyo ng'eka abaana baabwe boonooneka ng'ebintu byabwe byonna bifudde okuddayo nga bamubbye okuddayo nga abaana be babakutte kyampaka okuddayo nga abaana be bakoze ebikolobero nga bahouse galo batutte amaka oba musajja muliraano nga azze atutte amaka g'omwami ono ali mu katale omwami agenda okuddayo nga muliraano ge yali ateebereza awaka atuulanga boosi n'obutali kutuula asulirawo ddala oba maama yasulayo eri kubanga akimanyi kiro tajja kujja ate baamusirayo ennaku 42 nnyingi nze mpulirawo abakyala buli lunaku nga bawowoggana nze nayenda walinganga ondekawo ngolowooza nti wanfuula kifaananyi abantu twasiriwala maama balina Uganda namba esinga obungi mu nsonyiwe boononesa obwongo tasobola kumanya nti omwami wange agenda kukola ssente oba omukyala wange agenda kukola ssente nze bwandekaawo wali onfudde ki wali ondekeddaani abaami we boogera abakyala be bawuza simanyi bagenda kyokka amanyi nti bba agenze kunoonya ssente ate naye azaaga n'omubuuza bwe baakulekaawo omusajja oyo gw'oyagala abadde akuwa ssente mmeka buli lunaku amuwa mubiri gwokka mubiri gwe batawaanya talina kyamwongerako kirala kale n'olwekyo nze kyenva nsaba maama otuyambe abakyala bano mbawa akapima korona
at least mu butimba obwo kiwandibadde obawa kubanga simanyi ku ssente za Uganda bwe bugula ne buli cheap obwo bukebera okulaba nti omuntu alina corona oba talina mfo kya katimba ke waligabidde abantu aba bakyala abo bw'omala okukabagebera munafuna ekibali ekimutambuza omujja kaleerwe ne kimutwala okumutuusa eggayaaza ekibali ne kimutwala okumutuusa waaso wali eweyogerere ng'oboda ne bamusanga ng'amuweesa amuleeta oba amuzzaayo owa poliisi babakuba omukono nga bamulaga ekibali nga n'abapoliisi bayiga empisa bannange balekerawo okukomerera abantu emiggo embooko tegunjula mukitegedde maama aze ekyo kyensabye era buli awulira ku vidiyo yange eno maama amugambe nti muwala wali Germany akugambye nti abakyala bano amaka gafa amaka g'abakyala n'abaami gafa abaana abatasoma abali awaka bagenda kuwonoonekera ddala completely okutuuka okuddayo okusoma nga tolina mwana gozzaayo oyinza okumuzaayo tafunye luto naye ng'agenze n'ebirwadde byotomanyi bungi mu mubiri ajja kusoma ennaku ntono nga mufu omwami ojja kudda awaka ng'osanga endwadde zigenda okuyingiramu tozimanyi mukyala gwe naawe bwotyo bw'ogenda okukola omwami kyafunye tokimanyi maama nkwegayiridde nze ndabye ng'ogabira abakyala abo obutimba nga bakutunuulira bwe bati naye nga si basanyufu mu mutima kuba kati tebamanyi ennaku ana mu ebbiri we zinaggwako kubanga ffenna obulwadde bwe bwajja tewali abupimira nnaku ne pulezidenti naye musajja wabandi tamanyi ti oba ennaku ana mu ebbiri we zinaggwako ekintu kinaaba kiteredde nsonyiwe okwogera ekyo era banaye munsonyiwe simanyi nti ne pulezidenti waffe musajja wattu tamanyi ti mu butuufu ennaku ana mu ebbiri we zinaggwerako ebintu binaaba biteredde oba binaaba tebinnaba tomanya biyinza okweyongerayo ffenaffe wano we twali baatugambanga nnaku 14 14 14 14 nga buli kadde batuwongezaayo buli wetutuuka nga ekintu kiyitirivu buli wetutuuka nga kisa kinegula ne bayongezaayo ennaku naye kati ne pulezidenti waffe tamanyi oba ana mu ebbiri zinaamala oba teziimale owulidde kyensaba abantu bulijjo mu Uganda babeere bakkakkamu ti ekintu pulezidenti Museveni kiyabawo ekyennaku ezo tekiri wammwe yokka ensi yonna yonna yabuna lockdown kwalantiini ani byabuna tebiri mu Uganda yokka nti kubanga tumunyiigire nnyo nti kubanga alese lockdown Museveni si alese lockdown efuye bunye ensi yonna kwalantiini li yabuna ensi yonna kwegamba kino kissa kinegula naye maama ennaku ana mu ebbiri ate bwe zineeyongeramu endala 2 ng'era abakyala abo basula mu katale nedda mubayiize ekintu ekinabatambuzanga okubazeeka nze ebirowoozo byange mbibawadde mubayiize okudda eka abakyala abo bagende eka n'abaami bakere nga bajje mwandibadde mubawa buntu bwakebera musujja gwabwe kukebera coronavirus mwali kunaaba mu ngalo kweyonja ne ku katale kubeerawo ddala akaofisi k'omusawo buli atuuka ku mulimu asooka wa musawo ne bamukebera n'aba afuluma asooka wa musawo ne bamulaba tya alimu omusujja tajja kuddaka ali bw'ati agende owulidde nabana abantu baba batunda ebintu edda kati beegendereza naye ng'ekikulu kya byonna mubakuutye basibe ennyindo n'emimwa masiki mubawe n'ebintu ebyo mama Nabbanja okusaba kwange nkwegayiridde kkiriza abakyala n'abaami mubawe ebibali baddeeka basanga abaana baabwe batakyasoma abatudde awaka neeyanziza nnyo neeyanzeege mukama akumpeera omukisa ate akuwe n'amagezi nga ge yabaka Bakasolomaani